laptop sizino olusanvu tugezaako kuyamba bitongole bya government okutambuza emirimu ku mitimbagano ng'oba bikozesa internet. Ekigendererwa ky'okutambuza e-services ne e-government kitegeeza nti byonna byonna bye tuba tukola tulina kuba nga tubikozesa internet na connectivity. Olwaleero ministry esazeewo okugabira computer ebitongole nga ebyenjigiriza, ministry nga ey'ebyobulamu, local government n'ebitongole ebirala nga bwe muwulidde, justice, law and order sector. Ebyo na twagala emirimu gyabyo gyanguwe nga n'omuntu bw'agendayo kyangu okugyayo fayiro ye kubanga ebeera already eri mu record. Si bye bino omuntu genda obikule fayiro, fayiro oluusi ziringa 12 nayo ino okugya mu fayiro ya Nabakooba, no ogenda bugenzi ku computer no retrieving nga n'omanya nti gundi yajja wano ku budde bwe buti, fayiro n'osobola okubanga ogifuna mangu. Ate tusuubira nti kigenda kuyamba mu malwaliro okumanya balwadde bameka abagenda mu ddwaliro, eddagala okuli monitoring erifuluma kubanga luli babadde balikolera ku records, naye bwe liba era nga liri ku computer kitegeeza omuntu ne bw'abeera e Kampala mu Ministry of Health asobola okugamba kaŋŋende emiti yana ndabe balwadde bameka, eddagala kiri ebayina, liriwa eryaweereddwa abalwadde, liriwa erikyali mu stock, n'abasawo bennyini okumanya bakola batya, emirimu gyabwe gitambuzibwa gitya. Ebyo nabyo byonna bye tugenderera okulaba nti tuweereza bannayuganda. Enkola eno pulezidenti yagiwagira era ng'akyagiwagira, tumwebaza nti atuwagidde okwongera maaso okonekitinga bannayuganda ne services za gavumenti ku mitimbagano.